Ho yako akawuwo. Naye mulamuzi Flavia nze nzaija yonna gy'oli wobanga yegwe odumira abantu okubeera nga bakulusanya abantu abanaku ku gundi. Nakachwa Zainabu wa myaka 32 mutuze ku kyalo Katalemwa mu ggombola y'Eggombe mu district wa Kiso, yalanjanidde ab'obuyinza okumuyambako okumuliraanwa we Margaret Nyakahesi Tumushabe ayagala okumutwalako poloti we kyokka nga talina kyamubanja. Nakachwa agambye nti ekibanja kino yakigula mu mwaka gwa 2017 ku Kawenja Muhammadi, naye nga mu kaseera kano yeebuuza ensonga eyagala okutwaza ekifo kye ku bwemage. Nagula poloti eno ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu 2017. Nagigula ku mwami Kawenja Muhammadi ng'erimu amayumba ago. Weberamu amayumba n'enjigula. Oluvannyuma waliwo mwami Lubega John Bosco nga naye atunda eyiye. Mwanyinaze n'agula endagaano poloti ya Lubega John Bosco. Bw'agigula n'afunamu oba obuzibu bw'essente bye saamanya kubanze saaliwo. N'agenda ewa mukyala Nalisi Tumushabe ne mwami Tumushabe Nalisi ne bamuwola 9,000,000. Bamuwola 9,000,000 n'asingayo endagaano ye eyiye gye yagula, naye olw'okuba nti ettaka lino eryange lirinaaniganya erya mwannyinaze kati bo webaamuwola baalowooza oba lyonna lya muntu omu. Ebintu okuli ekikomera kya Nakachwa ssaako n'ebizimbe byonna bimenyeddwa, era ng'onnannyonnyodde nti muganda we Matovu ye yabeewolako ssente kyokka bwe yagenda okuzibaddiza ne bazigaana olw'okwagala okutwalirako ebintu bye. Ate nga wali balaga nti baamuwola 9,000,000 kubanga baba baamuwola 9,000,000 na bagenda ku poliisi, eno risiti yava Katwe poliisi ng'ataddayo 5,000,000 abaddize ku 9,000,000 zaabwe omwenda. 5,000,000 okumanya abantu abo babbi bazigaana ne ssente ne bagaana ozigyayo ku poliisi nga bagamba bo baagala mu ttaka. Nakachwa agambye nti bagezezzaako okutambula buli we basuubira obuyambi okusobola okufuna obwenkanya wabula ne bigaana. Bakozesa amannya gammwe mu woofiisi yaabwe, mu woofiisi yammwe ne bagakozesa olw'okuba mmwe mubakavalinga bajje batugugunye fe omuntu owa wansi. Naye we nayonajoli era eno yona ku poliisi gabe poliisi agenza abagamba nti naye banaagenda mu kkooti yawote balina gye bagenda kunsinga olw'ensonga nze nnyina omulamuzi ow'amaanyi ku High Court. Matovu ng'ono ye muganda wa Nakachwa ayogerwako okwewola ku bantu bano abaagala okutwala poloti ko n'ebirala, aliko byannyonnyodde ku nsonga zino. Abantu abo bampola ssente 9,000,000 nga tuli mu ofiisi yaabwe. Bwe nalwisaawo ssente zaabwe fakti nafunamu obuzibuzibu ne bampa birekawempe. Bwe bampa birekawempe ne ngenda n'ensasula obukadde 5 ne babayita bazikime ne bawuza nti ate ffe tuli mu kkooti Matugga. Era enjawulo eri wakati waffe nabawa endagaano ne bagamba kale bamwagala ttaka, endagaano yange weeri ey'ettaka mulitwale. Kati olw'okuba nti ekyererezi kyali kyawamu bamenya bumenya ne bayingira n'ewatali wange. Kyokka bo abatuuze abasangiddwa mu kifo kino basabye abakwatibwako okuyingira mu nsonga za bano olw'ensonga nti Nyakahesi ayagala kutwala bintu bya munne bya bwereere. Kati ng'anze omutuuze tekyampisizza bulungi okujja okukoona ebizimbe by'omukyala Nakachwa. Era obwo butemu kubanga era bwe bamaliriza okukoona ekyo ebizimbe ebyo baddirira abantu. Bigenda kubeera ng'eby'emasaka bannaayo ng'abantu tutunula. Ebintu byabwe ezo bana baana bange bakoze ebintu ebyo byonna babyonoona bwonoonyi. Twetamiddwa n'ekitundu. Twagamba tukiveeko buvi kubanga batuyitiriza abagaga otutambulirako. Wabula ye Nyakahesi ategeezezza ng'ettaka bwe liri erirye bwoya nga Nakachwa buli yonna gy'abadde amutwala abadde amuwangulirayo. Abo basere bonna ne mwayita muganda we basere ne kooti yabalaga nti basere. Fere musango baagusinga ne kaakati kukya twagusinga gukyabalemye n'okwafiiringa bali awo baddukira mu mawulire. Ndowooza omutwe gwabwe tegukola. Temmanyi Abaganda bagamba nti amagezi amatono gakooya ebigere, naye ndowooza tebaayongerako n'ekyokugamba nti gakooya n'omutwe. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Ekimuleeta ewoono nze siina ttabu yonna nti siina mbiranye na mwannyinaze nti oba ammanja oba twebanja. Nze bali be bammanja ettaka eryange nalibawa balitwale oba okubaddiza ssente.